nenziza omutwe waggulu nga ndaba levula ndyambadde ekyambalo kya bulaaka ayina wayiti koola muno yamboggoledde. Nawuliranga olususu lwange lubuukako empewo ey'enjawulo njagala okujjukiza nti obuvubuka bunyuma naye ate tubumalawo akaseera katini lwakuba gwe gugongobazza gwe gulemazza n'agongobala bwagongobala alemalira ddala wadde kale ekirooto kyange ekyokuba levulandi era kyafa naye ate era nafunayo substitute ng'omuteera nakozesa okukujukuju neŋŋamba substitute y'okuba omusumba eriwa tojja kutegeera valu ya mukadde wo paka nga naawe ofuusa omukadde naate kyangu nnyo okufuuka omukadde nga mukadde wo wamutta ojja kulumwa nnyo nga gwe omu kulumbe olwatta bakadde bo. Wuliriza nnyo bakadde bo bawa ekitiibwa appreciate n'akakatini ke bakuteera ku mmeeza zaabwe. Nice TV tulina work. And the papa love the song is slow. Through the world now, I want on your book. Give me more, mama love. Mama love it, mama love. Boom, good to go. Bukebenera, amarobozi gaite ngagaruwa. Tubuite konera, obugalo buteke ngagunuwa. Mbuza mumitye, mitojo, mukwano gwabazadde gwagula. Ekibula fukira ekidirira kuwotoka jeetaaga ttaka jimuwe n'omukwano gw'emiti emito gikule neekugwe batulukunya ambifuuka mu Samaria. Kwaniriza omulungi ali ku Nice TV amanya omumbejja Helena na Kalema bali ku Dembe program toto chamaka mba nsimbudde munono mwankuletera ebyo ebinonoko ebyo byewetaaga okumanya. Yes, tubaako nebyo twagala naye munotuleeta byewetaaga kumanya. Tubeeramu n'ebyobulamu, tubeeramu n'ebintu bingi nnyo kyemmanyi abazze batugoberera ebyo nze ng'obiraba. Naye olwaleero ate era tukola ekyenjawulo era ogenda kuba ng'okiraba. Kati nno gwe mukwano gwange afunyemu obuzibuzibu nkusaasiddeko mukwano. Kama Katonda akunyumize akumpeere ekisa okuba ng'okyasobola okutambula, ofiiriddwa, ofunye obuzibu. Saasirako maneja omu ku bamaneja zabatamaga mtans yafiiriddwa mukyala we. Mukama Katonda akugumye, maneja waso Mukama Katonda akugumye, ya Mukama akutukumize akuwa amaanyi ate osobole okuba nga osituka okweyongerayo mumaaso. N'abalala bangi abaviiriddwako abantu baabwe tebakyasobola kudda gye tuli ate ffe tugenda okudda gye bali. Kati Mukama Katonda yekka y'abatuwa amaanyi okuba nga ate tweyongerayo. Ge nnaafunyemu obuzibuzibu, sente zibuze, oyiriba Kampala, biki bikyaganye, nga nkugamba ekigambo kimu ti embeera tebeerera, guma era weeyongere maaso ojja kuba nga ate ofunamu ekiramu. Gwe nnaafunye essanyu mukwano yoga. Mukama Katonda yebale kutuusa ku kkula eryo lyonna lyotuuseko obufumbo obutukuvu, owa graduatinze, wayanjudde, wakyazizza, wazadde bebi bibadde byalema, byonna Mukama Katonda tumwebaza. Yoga mukwano. Olunaku lwa mukaaga ate tuba tutandise kyoto ky'amaka. Munju siriimu bwomu, ndimu n'omukulu bamwesaane bamwese Labongo. Luli namubuuza ekibuuzo kyange n'angamba ye tejipiri taliyo. Baffe twasomera ngayo labo jipiri ani Labongo akati ye ajipiri takola ki taliyo. Naye nga wetwaliko naye wano emabegako n'atunnyonnyola embeera nga bw'eri naddala ku mwana ow'eggwanga, era omulamwa gwaffe guli ku mwana w'eggwanga. Eggwanga lino lirina omwana, naye omwana ono ddala tumukutte tutya? Naddala kati ebigenda maaso bye tulaba
omwana akufira muteke nakuba nogweri natafayo oba ofudde oba osigadde oli mulamu naye ye natwala byetaago twala newebuza kino kyatwala kigenda kumumazaako bbanga ki ng'obulamu bw'omuntu bukoze eki bugendeddemu so mukulu labongo wali wano okubanga ate atutwalira ddala maaso ng'atubuulira oba naye yatuukako kweryessa erisamba omuntu n'agweri oba namukuba empi oba namukola atya agenda kuba bitunnyonnyola era atubuulire lwaki babikola kiva ku ki kale musayinza okuba batata nsanze okusisinkana omumbejja mukama mulungi atuwadde obulamu nate n'atukomyawo wano okusisinkana nga tukyali balamu bannaffe bangi bali mu bibaawo bibawunzewunze n'amatiri bona tebakyasobola kwogera ensigo ekyo bwe tusasula tutugumbula wadde nga ebiseera ebisinga etugumbula ebayanjawulo naye tumaliriza ffe naye tutadde mu nsonda nnya ebibaawo ebibatenatena n'amatiri bona biba bya bbeeyi nnyo okuzaama bijjirako ebigambo bingi ebibyogererako nono ffe tubiyita okusiibula omugenzi aba agenze ne bamuwaana abadde atta abantu ku kyalo ne bamusuuta ne bakola buli kimu eyo nno ensi mwe tubadde tutambulira ebbanga lyonna wadde nga nyongera okukujjukiza gwe muganda wange andaba era atuwuliriza atugoberera n'atuwulira nti teweerimbanga nti ebigambo ebyogera ku ntaanaayo birigaziya kabbuliyo tekiriba ekintu ekirigaziya kabbuliyo oba entaanaayo oba ekirireeta eddembe mu kiwumulo ekyo ekyolubeera kijja kuba kimu byebyo bikolwa byolese ebirungi byolese emabega byebiri kuwerekera wadde nno omumbejja nyongerera okugiyita emputtu n'okwesuulayo ogwa naggamba eri abo abalemedde mu mpaka bwe muba nga mulina obusobozi bantu mmwe obuvujjirira ettaka emibiri emiyonjo n'obuvumu obuliwa emibiri emiyonjo buli kadde naye nga tetebyebaza kitegeeza mulina n'obuvumu obusobola okwagala abaana b'eggwanga n'okubabudaabuda bwe muba nga musobola okuwa ettaka emibiri emiyonjo buli kadde ne liteebaza ne mulyongera n'obuvumu era mubuyina oba okwagala omwana w'eggwanga okumubudaabuda n'okumuyambako okukula muganda bugaanyi bantu mmwe naye nabongo gobulwa otuuka wano osooka kutabuka ebiseera ebisinga n'ogira n'osooka abantu n'obagirayo enjala kiki obusungu bwaki twogedde nnyo ebintu bino ng'abantu bagamba affe twakuwa abantu abatubuulirira twogedde nnyo ebintu bino ng'abantu batulabanga obuvubuka obutabifaanana wadde nga kyannaku bannaffe ababifaanana babyesamba ate ne babidibyera abantu batutute nnyo for granted ebbanga ddene naye katutuuse mu nsi ng'okutambulira ku luguudo lw'ensi yo eitho oyina kwambala bigoye biddugala otambule nga mulalu oyina kwesiba gatiititi ku mutwe ofaananye ddala abalalu otambule oba kugamba bakuba etteke okulemera mu buyonjo kati kikubya nze okuyita mu ggwanga lyange ku nguudo z'eggwanga lyange nga nyambadde bulungi nyumye yena ne kabagakake nga bakukuba munnange kati gwe muganda wange amagezi genkuba kali gamu gumira mbuga yavubwo naye togenda kuddamu kweyagalira ku nguudo za nsi yo olw'obugayaavu okuyita ku nguudo z'ensi yo eho oyina kuyitako nga mulalu funa ekigoye ekyo kiddugazi zolwo ate ng'ogooma nno oli ago bataddemu ingini oliwo oti bagaye nti oyoyomu ku bannaffe yensi gye tugendamu si yono gwe twetaaga kati gwe muganda wange agenda okukuba ebikalu byo ng'ogenda saba omulimu mu ofiisi gwagadde ofiisi yo ng'ogenda sanga mukyalawo n'abaana b'ewaka bagenda kukukubira emigere ku kkubo naye totukangakanga naawe kize kikula lwaki mutukuba emigere kyennyo omumbejja tuzze tubabula abantu bangi nnyo nsonga zino kati beefiirayo baganze erina ekikomera kiwanvu banansangawa tuzze tubagamba nti bannange abantu abali mu buweereza obuteekateeka emiti emito mubakwatireko mulekerawo balifaalinga eri abazungu nga bagamba nti abazungu be bamanyi nnyo ebyokuyamba fe abagagga beeno tetumanyi nnyo byakuyamba abazungu balina ekisa n'ogamba nti naye ggwe kale tukwenda empolampola onsindikewo omuzungu atamanyi kalica yange lulimi lwenjogera na buvo bwange nga gwamanyi kalica yange n'olulimi lwange onsuddewo kati kikyosuubira kyenajja mu bazungu eyo kyatandikawo ekiti bannaffe abaasooka bakwatanga amasimu ne bakubira abazungu abo ne baba
fatanyo ku Facebook ne baba funa ne kumikutu emirala bawe ne bakiza okubayamba olwoku baba zungu ne bajja ne nnono yaine ne Isaya abwe byatandika mpola mpola ngokulaga oli nti omwagala nnyo omunywegerera mu bantu nga yinsi banange egunju se olabe bwamunywegeredde mu bantu tusirika ne bajja mpola mpola ngokuwa akasente ke agamba nti nkuwa akasente ke nenze nzikiriza mu kino ebya Sodome anugamba nti anze wabampa sente ne wasigadayo bwana buna tekinkwatako kasita sinza buzaala kasita nze ngenda funa Range Rover yange bwe kyavaawo ne kijja ngagamba nti nze okuwa akasente kange munnange nekino njagala nnyo olulimi lw'oludibye oyogere nnyo olwange ne tugamba nti abannange oyoafuwa oluzungu mugezi ne tubitwalira awo for granted kakituusa ekiseera kutama kyajja kitulya mpolampola kati obugayavu bwaffe bubawunsinze baka abaana be twalagajjalira kati gyemiteeko egyemutukuba emigere ginyooka muli bajetiri muli ba bonna balyonirembo bavandamu bajetiri gibanyookera kubanga lwaki sisanyukira nnyo migere egyo naye ebiseera ebisinga waliwo kyebagamba essanyu ly'amalembe ge maziga g'ente ebiseera ebisinga ggwe bw'oba okuba engoma mulumbe nga munnaafudde wabaawo ataakozesa engoma eyo yeemu okufuna omubeezi ku mufu oyo so sometimes ewali akabi n'akalungi we kajjira ewali akalungi n'akabi we kakolaki kati emigere osanga gigenda zuukuza abantu bangi nti ekimala kimala mmwe bantu mmwe abalemedde mbugayaavu mmwe musanga omusajja n'agamba nti nze maama woyo namugoba nti lwaki wamugoba nti yagera n'azaala kati bwe yazaala n'afuna mugaba wano nze nemugoba yagejjagejja besitategera nemugoba nti ate ki ekyaddako ku baana nze abaana kale bwe mba nvaawo mbalekera akasumuluzo bakateeka owagundi bwe batyo oba nabafunire omugozi yababeeramu oba abaana bange ngenda bafunire omukyalo ma famire emenyese olwogamba obwobunafu bw'obwongo obuyitiridde nogamba naye lowooza ku baana obwana obwo bukuze obwana bwe bukuze olw'okuba ensi yabukuza maama wamugoba taata wamugoba tebukuze na parenting yonna amakubo gabuwagadde bufuuse ebitala olaba obwana nga kageza mutufu kubanga otuli omwana oyo engeri gyakubamu obaje nga mutendeke amanyi wakuba ekkubo olwetanisaomulwaki teyakuba wano bakuba wano wano oli namanya nti mbutufu naye mugole wabo wewa twakoma wali nga omusirikale akusanza owuliriza ka radio bayoola kozi kwaliko pasitani ku radio bwe nali mpuliriza yali Dembe FM waliko pasita yali abulira enjiri by that time yali pasita Bugingo otwo twantwala nga mumuwuliriza twetwantalanga muwulirizo wa polisi nansanga nga ngakutte mututu antutte dda omwami oli kyamukwatako nnyo era ndooza n'afuna okubikkulirwa okulala wali kusingako okukwata nagamba naye gwe omwana yasooka n'ambuza ebibuuzo ani gwowuliriza nga mpuliriza pasita ono ku lediyo kyeyo ngamba ali ku Dembe FM bwerabanga ebintu bino byempuliriza mbimanyi nnyo nawe obitya kubanga waliwo okubanga oyataddeko amuza owulirizanye simanyi oba kuliko nayogera nebya kwatagana nagamba naye kati gwokola ki ku luguudo nenjogera byenayogera nagamba mutabani genda yitaawo genda okyusa obulamu so bwe bukuvaayo okwo kiki ekyakugira bwebanga goba ku sparinze bano be batwala bo baali babatwalawa babatwala amakomera ag'enjawulo kampiringisa luzira n'ebirala kitalya nkuba tebaba baana bokka mubamu n'abasajja abakulu mubeeramu n'ababbi mubeeramu bonna guba mugeto kaba kabeero ekyanjigira muli kye kyakugira ng'olaba bakulese ate nga musirikale yennyini yagambye nti yita wano ya ekyanjigira kyali kimu kyamukama kumpa mukisa gwatagabaagaba yanjagala nnyo era neŋŋamba nti kakyandabye kino kagenda enkyusa obulamu ne bwe nayagalanga ebbanga ddene kale na slidi nga nebbanga ddayo nenkomawo tosobola kuvaayo adraptid olumu ogwa noyimuka ogwa naye nawuliranga nnyo eddoboozi ye liŋŋamba nti mutabani yita wano
Yes, I'm going to go to the house. Gari miaka ange mekakoza? Kakati yao nali nyingire miaka 18 18 awo ilianyi idyo kwanga era ate neshara te chali nti miaka jaye 18 uyanga manti genda nti nachusizawo obulamu nida chagendera dada pa miaka 2 mu nga nwano kuchuso obulamu kati kubanga nava mu nsi y'okulugudo nemanga ate nina okuddamu n'enjigi ensene empya kati ensene empya alimu ebintu bingi nnyo nnyo ebitali ku lugudo enjogere yawukana eneyise eyawukana enseke eyawukana n'ebirala bingi omuntu abadde amanyindo okunyusa amafuta nali nina kati okutivinga obulamu bwange bwonna obuddako ng'amafuta muziro gyendi ngejira ekyamuzizo kitali kyangu nali nina okukakana nenzikakanya olulimi lwange abadde ayogere ennyo yo mwana story kikawandi ki nzire mu lulimi olw'obuntu bintu bye nayitamu mu kaweefube oyo wadde nga nyagala okuzaayo emabega nti omwana oyo Rima Sam yamaliza ng'ali ku luguudo ate yalinako ekirooto kirooto ki bwe nali nina emyaka 8 kumwenda negombanga nnyo okuba levulandi era nga nze bwe ndaba levulandi ng'abuulira enjiri ku kitu kyambadde twali baprotestanti waka nga ndaba levulandi ng'ayambadde white kola mbulago bwe nentunuulira ebifaananyi kyaki z'abaprotestanti kubaako ebifaananyi bya yesu ng'akutta engalo bbiri bwaki ayambuka malayika nga bwe ntunuulira ebifaananyi ku madinisa ago nga yesu awanise engalo agenda mu ggulu nga ngambalaka yaddira mu levulandi ono negomba nnyo nga ntuula mu kyaki ng'omutondera balevulandi nga tusituke tuyimba oluyimba mu zabbuli weeti ne basituka tusirike tuulirize ekigambo netusirika ffe netuwulirira ekigambo nagamukubire mukama engalo fenna netukuba kugamba nange olwokubasikuyimirira mu buyimirizi naye nga njagala mbelevulandi one day nkozese ekifo ekyo kyalimu okubuulirira abantu okwagala abantu bavuma nnyo maama wange olw'obwavu abantu batuvuma nnyo batuboola nnyo ne batega ntukubamu obuyimba ku kyalo abantu baatulaganya ettimu olw'obwavu nebatuka nekwetitente ensi y'abafirika eyaddala teyagala mwavu gwegenda kale kijje mu nsoga ene mu kika kyammwe gy'ova omugagga bamuyisa kirala nnyo n'omwavu amuyisa kirala kakati olwo kyate kize ku kyalo bali abatakumanyi abagamba nti bw'ogenda wali mu kayumba kooli maama wange bamuyitanga namwandu bogenda kayumba kannamwandu awo bonkubi akayumba akabyako webakuba obubuloka buloka awo gambanga bakikkatiriza ddala ddala maama wange teyayogeranga maama wange yatambula ng'ayimba ennyimba z'eddiini nenga za nnaku nze maama wange saamulamangako ng'ayimba ng'atambula nga tayimba buli kadde ng'ayimba ennyimba za Katonda nga yeekuumira mu kubeerawo egyo kugamba obuyimba obumugumya obwa kyaki obwe yabuyimba nga so nze nayagala okuba levulandi nga ŋŋamba nti wande wendiba levulandi nja kuddayo ne ku kyalo eri gye tuva mbulira abantu baayo omukwano okwagala n'ekisa nkwaga manzi ddaabirira emitima gy'abo abanyigiriddwa wakati era n'omukuwumbirira abantu abo bajjula ettima mbagambe nti nedda omukwano gwa bbeeyi ekirooto kyabulira wa tuzzeeyo nga sinagenda ku street kati bwewabeeranga eno ku street wakijjukirangamuko oba of course naye mbadde njagala nkuzzeewo okyabulira then naawe ojja kweddamu ekibuuzo ekyo kakati kyaki fe twasimulanga kyaki eyatuweerera mu primary nze nali najeema era nga maama wange namugaana nagaana okuwa right neemu maama wange ku bulamu bwange nga najeema tabitegeera byenjagala nange sitegeera byayagala yekaabya kaabya yakiyita nnaku kumuyitirirako nze simugamba nga kansaaliansabira nti ndi mumizimu nzukuka asabira sabira
Atenze ndaba yigubitago kusabira chalo chona chimuvumo olwobwavu ate chechimu igwachi yete yisabira na gagawara nanga mama andikandika naye edembe nali naleke naleka mutima gwange mu mutima nali naleka mutima gwa mama lyalirimu dia kugenda kumusimulianga ko chachi kwa yangamba nga chachi yetuwerera atenze bwenagenda nga kusomi nali mukubi wa mupira kati nge chintu alo kusoma kukuba mupira si kusoma kuyiga kati nga ngamba we sita asimule chachi eri sija kuba mupira chachi teja tufunia school fees kusoma sija kuba mupira okay kakati nagenda ngo kusimula chachi natumaze na kubiri tetulia tunonyeza amatuka amengevu ku kyalo gabuze amenvu ngogende wo muntu enkota yetoke yayengedde naba wa amenvu mama nga galeta ne bikedo kedo bwagenda wa mwayo chikedo ebitoto to nitubiterekana ne byengerera mu nju ane tubijjane tubiriranga ku menvu kedo na amenvu okay. Keda yengedde na amenvu ga matoke nga tulizo tago tane tulia nga twabimanyira zoba de nagenda nga mbanne ibanne nywa kasukari ere subi yange bwebicho bwebicho olumungu gena no pakasa no sawe njija no funa yuko obwogo ne chapati bwebicho kakati mumbeja nkujira simula chachi ngendo kusimula chachi gwali muze ewafu gobuta lya meri erango kusibe na kwe biri nga tetulide ewafe chafuka rutini tisiteche unyisa teche unyisa tetuwa kumukulia ku Friday nengu gino nofuna h10 nonyo elizi ili h10 nabuogo baideni uwe h10 bwabanga butano nori ya nota ambuzo oburamu nengu waluweru mwela wezibula lumungi ino kusimula chachi ngejale numa kakati nga bwen kutama wenti wansu kusimula naba kantoleza ya gara kumusula chigwo mfe buzito ye nga nine bibuzo binji kumutima gwange nga bwen jijukira emimu anje twaleka mutata wange nga bwe njijukira abaana abalina bataata naye nga nze sina muntu gwempita taata nalina ebibuuzo bingi binali neebuuza nga ndibuziba nasiimulanga naye ng'obwongo tebuliwo mubiri gwe guliwo ng'omwana omuto nga ngamba oba maama wange siyanzaala neneegomba wanudde maama aveeyo ngambye nti eno famire twagikuleeta mu buleesi sifa abakuzaala nga negomba nga basinga maama olumu avayo nangamba siyanzaala nangaba mu famire endala mu bufunze walinanga ennaku yo ne maama nga tena yayina ennaku ye aha bise bisinga ennaku y'abazadde indirectly abaana bagifuna direct oba indirectly mu bukumanyi oba mu butamanya omusajja agamba ekirumya maama kirumizaamu n'omwana kakati munaye mandi wansi nsiimuula ebindi mutwe bingi nyimba obuyimba bw'okwegumya ngamba wanudde singa maama avaayo nagasiyanzaala kale wanudde singa taata avaayo mu bitooke eyo gye twamuleka mu mimwanyi nveeyo nfune famire endala mba ndi buziba nsiimuula ngenda okuwulira eddoboozi erimboggolera muganda wange wali obaddeko ng'oli mu meditation n'ofuna ekintu ekikanga nga tobaddeewo kati bwe nafuna eddoboozi erimboggolera lwetalo ndi wansi wa ntebe za chachi nsiimuula ngenda okufirinzinga bwe nti naye nziza omutwe waggulu nga ndaba levula ndyambadde ekyambalo kya bulaaka ayina wayiti koola muno yamboggoledde nawuliranga olususu lwange lubuukako empewo ey'enjawulo genda mu bbanga era ne mpulira nga nkyaye thea ndeeyo okuba levulandi lwaki nagamba nti ne bana abantu bulijjo baboggola ne bana abantu bulijjo siba katonda bulijjo ndaba levulandi ono ku kituuti nga mmanyi katonda muyiyemu ayimirira okugabana n'okugabirira abo ababonaabona abatalina ssuubi okulaga omukwano eri abo abatalagwa mukwano ate naye aboggola akuboggoledde nenkyawokuba kyali kituufu nedda nali sizanya naye yali yatuwoninga okusimula chachi netatukula ng'abaana abato levulani yali tamanyi kyetuyitamu simunenya nti kyeyakola kyali kibi kubanga ne bayibuli egamba suula omuggo okoleki oyino n'omwana kakati ye bambi yali tamanyi kyempitamu yali tamanyi kaseera ki
kempita mwisawe yu na utawo chiri nana ngo mwana mtoe miyako mwana zinari nsubira antirevrandi gesubiri angeli sembayo elazo muna mula banganga ingira chachi ngane weba anjari soka ni nego nane mkula ni namba nami ndi bako ngo mwana wakatondo yo katipo yambo gorira ni ngamba ono bulijjo sikatonda ono naye abukuranga bali ababukurira mame waka abukuranga bali abatuvuma ningamba neda nze byale vulandi bikoze echi nikomenza kitegeza akinti gwe muganda wanga akulembera indiga zo sumba n'abantu bokuchalo fuba nyo okulaba nti oba exemplary nyo ekitenkanika ya kubanga ebikolwa byo direct oba indirect bino omwana oyo akutunulira akwegomba bwe bigenda okujja ku mulamwa oba bimuteeke ku mulamwa era na gye wakulira wabangawo obuwale obulungi bwe weegombanga era ogamba nange bwenkula njagala mbenga kali ka majo bamajja abo baalingayo ku byalo bya buli muntu naawe muvubuka gwangoberera gye wakulira waliwo omuvubuka David gwe watunuliranga obaddanoga mbaddano didaninga mulungi era wakulanga naawe oyagala kubanga ddaani oyo ddaani bwe yabanga muyaye naawe watandika kukula ebyekiyaye David bwe yabanga ayambala n'anyuma naye watandikanga okwambala onyuma obenga oli omufaanane so ebikolwa byaffe bikola kinene nnyo okusaanyaawo societies zaffe gye tuwangaalira n'abaana baamwo oba okuzisitula. Nice TV tulina work kulikayo mukuru mulamu okuti kyagenda ddala maaso n'ekyoto kyamaka mukwano gwange mukuru labongo nkyagendera ddala maaso naye akyatubuulira alina obulumi alina bingi nnyo era ekirooto kye angambi kyafa naye nze mbuuza mukuru labongo gwe tosonyiwa ekirooto ekyo nekiddamu nekisituka buto kai wachi nokule ekyefaananyiriza oyinza obutagenda mu Riverland neno nga kale katulabe mu kama akirika nasobola okufuuka omusumba nasobola okukola bwe nti madam Elena ng'omuto oba n'olufu mu maaso go olubikka ensi yeyenja ate oba n'okubuzabuziba mu nkola ye y'ebintu nga wetaka g'omuntu akulungamya nze ng'omwana omuntu yali atalina mbeera ya buzadde bwonna enneetolodde nga ne maama byangamba sibitegeera ayina ennaku ye nina ennaku yange nasalira revulandi omusango by then nagandi revulandi nankola kino naate wadde kale ekirooto kyange ekyokuba revulandi era kyafa naye ate era nafunayo substitute ng'omuteera nakozesa okukujju ne ngamba substitute y'okuba omusumba eriwa ngamba no we wadde Lebrand yakubogoledde okyayo wa Lebrand waiti kola ogizudde nti abantu be bajambala naye ate waliwo n'ekitone ky'okuyimba omuyimbi waba ku stage atuza abantu ng'emitwalo esatu naye still nakola kyekimu Lebrand oli kyakola mu chaachi ngamba ekitegeeza bwe nayimba nenfuna abantu bano mu stadium oba mu room oba mu hall emu nasobola okubayimbiranga ennyimba bbiri nembabulira n'okwagala nti ye nasobola okuyisa amaloboozi gange mu bivuga ebyenjawulo nga ngabumbiridde n'ebigambo ebyajjula okwagala era ebitwala ennyonta yaabo abalina ennyonta ey'okwagalwa nti ye so bwe ntyo nayingira music ne ngamba nti wadde sikyasobola kuba Levrandi antamye naye kale kangende kati ngobekiyo tsikya muyingira mukuru labongo oyingira music yono ngatuna wana gene ku street na muyingira mukyali kato kubanga awo naina primary 6 primary 7 nimba mukwaya ekyo kya ninja nga kizimba bwe ekyo eyesomero okay eyesomero kwaya ya made manye ya church nimba ko kwaya esomera wonna ninja nga nzimbye ekiroto kyange paka wano we tuli ya nebaza mukama oyo atunyiganyiga ebiwundu natuwa ebirooto ebipya kati ku street ene bwe wabeerangayo ngambako onywa ku biragalaragala ekyo kyo
chiriko nakubuza buli mwana yenagwa mukatogo ku street ebiseera ebisinga waliwooleza ekintu ng'ekyo n'agaana ye bwe sitanywa mwenge sijja kwebaka emboko ze bankubye zinnuma nnyo kanuse ku mafuta gano bakanywe ku njaga nfuna otulo buli mwana yenna yali abadde ku street waliwekyokata ekigendeerwa kyokunywa okukozesa ebiragalagala bino biki bikikuba ng'olina kyoyagala obanga tokiwulira okyesonyiwe mu akaseera naye nga kisigalawo kigenda kuvaawo definitely tekivaawo naffe ng'abaana abato twalowoozanga by then nti bwe nnaanywa ku mwenge n'entamiira bwe nnaanywa ku njaga n'enkuba nenusa amafuta n'envaako kale obulumi obwo nja kumala essaawa nga nnya zenneebase nga sibuwulira kuffe oyo no yali zaabu owenkizo mu bulamu bwaffe nobanga towulira bulumi naye nga weebuli kugamba akatega akabaawo nikiki kireeta okuba nga towulira kuba gwe osigala w'oli nga ne tovuddeewo kiki ekireeta okuba nga embooko ze bakkubye eryolaabo bwoba kkinga oyo tezikyakuluma ebiseera ebisinga kino nno kya bukugu naye nange nkiyize kati obwongo bwaffe buno bugazi nnyo ekitenkanika era obwongo buno kyobuwa kye bukuwa kansembeze muganda wange ali eyangobere akifune bulungi bw'otandikira ku cupa z'omwenge essatu n'ogenda kunywa n'ogenda ku ttaano ng'obwongo kwe butamiirira ne bwonywa essatu watukyasobola ttamiira oba wabugaziya nga bwafuna luumu ebuteeka ecupa z'omwenge ziri ebbiri eziri extra era nga bukubanja n'osigala ng'oli soba bulungi kati bwonywa essatu ziri gamba ne kati buli obusenge obulala bwe wakuliyeti nga buba bukyabanja bugamba naffe tuwe weba amanyira kwe baka ssaawa munaana ng'era ddwe buli ssaawa munaana olina okuba ng'oli mu buliri weebase bw'okaka ennyo oyinza okugwa mu byofumba so obwongo kyobuwa kye bukuwa enzikiriza eba ya bulimba gye tuteeka mu bulamu bwaffe naye olw'okuba nti obwongo bw'amaanyi nnyo ekitenkanika tuba twabuwa ekyo kitegeeza naawe okimanyi oba n'abalaba kitegere nti kiba kya bulimba oyina agamba nina stress nyingi nnyo kangene nnyoyo ecupa zange nga ziizo stress enveeko gwe bwotyo oba wa training obwongo bwo tewali stress eggwawo lwakunywa mwenge anti nange kwe kukubuuza tukiutegeere leero kubanga abantu banywa tugamba nina stress nnya bingi ku mutwe lerere bweganaakulaga nti ajjuzza nnyo n'asooka ayiwayo asobole okuwummula ewali n'abagenda okuvuma omutala kamunywe ewe waragi yaba yakiteeka mu bwongo nti bwe mba sinywedde sivuma bulungi kati kansoke muyiireyokko naye ate era embeera n'omuntu biba tebikyuse era osigalayo gwe movumira ng'oli soba movumira nga toliki nga toli soba okay kakati otandisa okuyimba oyimbidde ku ogambye emyaka nga munaana musikuwaayabwogenda ku street eno osigala oyimba oba bikomaawo bwe nagenda ku street naye n'ekyokulwanyisa kimu kyali kya talenti yange ey'okuyimba era bwe nagenda ku street natandika okugenda ku nsozi okukola amaloboozi lwali kye twakuŋŋaaniranga edda it was not professional naffe kye twakula tulaba nga buli muntu yenna aba ayagala okuyimba agenda mu kifo ekyesudde n'aleekaana gulira eddoboozi eryo okwongera okugaziya ku notes n'ebirala bwentyo nange bwe natandika okukwata obulamu obwo obw'okuyimba nga ngendaotyanolimuyalabana muganda wange music kyekyobugagga kyokka ekibudaabuda omuyala nakkuse waliwo ennyimba z'oyimba ng'okkuse newabaawo n'ennyimba z'oyimba ng'oli muyala waliwo ennyimba z'oyimba ng'oli munakuwavu waliwo n'ennyimba z'oyimba ng'oli musanyufu bye mpita mu bizibu eno gye ndi wazibu naye ngumira ku mukwano gw'amagero abeerawo ne bwe mbula ng'omuddomu muzira mukwano gwange n'omutima gwe muzira oluyimba olwo naluyimba nga byempitamu bingi naye ng'ekingumya yessaala ya maama so olwo neze nayimba ng'omukwano gwe nnina mungi ogwani ogw'abantu bange oluyimba kiro wasooka okuyiiya oluyimba olwaluyimba zino bakuwandikira mpandikira wazewandikiranga era lwali luyimba kiro ennyimba zange zonna nzewandiikira era ndowooza nyambyeku ne bannange bangi nnyo okubawandiikira ennyimba tho
Echo nacho chimu change cha 10 mu industry ne tulimu. Okay. Yeah, I don't want to discuss about people have impacted the nyimba. Ah. Echo chimu change cha 10. So olimba na soko kuandika bado ita mapumbu. Walo mkwano gwange bando amita Lazo. Mm. Na rebranding na yetu ma magazine bwe na rimba na ye. Lwali ya lwali twali bato fenaka imba twasoka zina nasoka na impandike bitabo nga bibiri ebyennyimba ebyennyimba oba bisatu nga sina gena muri mu studio recording alo yimbo olu wadenge bitabo na wandika byo ne bibiri oba bisatu najja mu luyimba rumu zonna sazi fulumya ezimu nazera bira ezimu nagendo zitunda amunga tezifitinga okay kalia yange najja mu luyimba sorry mama. Era oluyimba lwa muwendo nnyo nti naluwandiikira mu kaseera akali akazibumbulamu bwange. Kyovulaba ensi bwe berukubire engalo ate nze ndwewala nnyo oluwuliriza. Kubanga gwe wali mu kaseera akali. Buli mpuliza oluyimba lwa Sorry Mama nzire emabega emyaka gy'otamanyi ne nnyambala obulumi. Oluyimba olwo naluwandiika nsula mu studio. Bwe naluwandiika nga nsula mu studio. Okay, nasoka nendu wandika nga teruri perfect. Nenze yamu nendu reorganizing nga ndu wandika dara mgeri perfect nga nsula mu studio. Na hecha inspiring okuyimba oluyimba olwo byali ebikolobero bye nali nkoze mama wange obuteddiza. Naye ate akaseera akankwatako okuwandika oluyimba olwo lumu enjala yannuma. Enjala bwe yannuma nga bwe yali enkola. Naina chali wange yali aina akaduuka nga mukulu okunsinga nali kalenzi kato. Nenge bisinga nkeera ku makya ne baganda ne bananga abalala bwe twatube nabo ku luguudo ne musimira ku mazzi. Olulimu bwe dduka ku mukimira amazzi kwera. Natwaye ebibiri. Gambye by then ekikumi kyagulanga obuwogo butaano obusiike. Nga amazzi ga 15. Kati nga bakuwa ebibiri ogulako obuwogo butaano n'erizzi lya 10 onaku neruggwa n'ogenda mu maaso kati lumu enjala yannuma nga nkozesezza ebiragalagala mpiseeko ne neebaka nnyo nenkeerewa notasobola kukeerayo okukola mirimu nasanga bannange bansooseeyo manne mayi wali wapatano abatwalira bangi akali mutwale tukalwanira bannange bwe bansookayo Okay. Nesanga bagenze n'okugenda nze mu kuzuukuka n'enjijja amafuta gandi byagaragara binkanudde enjala ennuma nnyo neetaaga okulya kati bwe namugamba ti munnaye mpuleesa mumpeeyo ebibiri kale tuneebale ntya nagamba nti siwa sente sisigaba sente za bwereere nze okuwa sente zange oinasooka kubako nakyonkolera akati kale mbadde nsaba nkima amazzi naga amazzi bwe gali naawe katonzanyisa namwakanjeyo oluggya nti oluggya lwere egendagenda sijja kuwa sente zange ati oyiiya teekawo embeera yonna olabe nga at least avaamu nange nyamba nfa naŋŋamba neddaala bongo nze sina sente zempa bantu oba tokoze n'okulya tolya bw'onaakola enkya naakwa ne nga munange nfa kati mukwegalira ennyo gaayo oyo naŋŋamba okay kati nfunye ekyokunkolera njagala okombe mu kigere kyange okombe mu kigere kyange wansi nkuwa ebibiri bino nalabanga asindisa asitami kali kati ninnyo n'enzika ku supiidi n'empisaamu naŋŋamba upapakimpola gwe veeno okombe mpola paka eno yali musajja nzika sikijjukira kuba nze namulaba ku dduuka yekka nenzika wansi nenkomba mpola byamala nampa ebibiri byange neŋŋenda nendya ekintu ekyo nze nakyerabirirawo kasa nafuna emmere n'ate nakijjukira luvannyuma neŋŋamba omuntu ono kyeyankola kyali kibi naye ate nesitanakulya nnyo kikole ekyo saaki nakuwalira wabula nakiyigamu mu nsi temuli kintu kyabbule kyabwerere n'oyo gwolaba abuuka okukuba tteke munnaamuggyeko akasawo nga tewannayitawo biryo bisukka na musanvu ajja kisasulira
Musika muli cha wele mkula bongo chintu cheche wakola katulabe ya batek na wele gwebi chiche wakola mubesela biwa mara ku street na mbutufu nao machinu cha alichibi ila nche jusa angawe na gama mprogramu ya fea soka Madam Marina sina erini sina chene jusa kwa denga nina vina nakora tekete waba chifee siva no ku street okuruana okuruana okukubwa pia bulijjo survive for the fittest okay bubato sora kwerwana ko tujja kusurvivinga kati gwo ino okufuna engeri jo ino kwerwana ko wiwana ko jo kwenza sabungo obo kwesa mubiri zenagama mu mbere eyo ubadaze nali kati ninyo nali sogera nakoze sanga nyo obwongo bwange ne kisamu kama kye yali yampa kuba mukama kyemwebazaako kiri kimu nze ampadde okwagalwa yampadde okwagalwa era ne bwe ndikera ku macya nenva mu bulamu bw'ensi eno ekyo kyo siri kimunenya mukama ampadde okwagalwa nti nze njagaddwa mu society zonna mwembeera ne mwentambulira era nakati nkyayagalwa ekyo nkirabyeko mukama ampadde okwagalwa aya mukama ampadde ekintu ekyo era ekyo checho bugaka mukama kiyali yampa kinasoka n'okumanya kubanga nze ne bwe nalinga ku street nga ngende wantu ne marawe na kubiri buli muntu yena yena ino obutakanya wafunye mu banne yabuletanga jendi naga makibadde bwe naza agonjura nagonjura ng'ensonga z'abakulu abato abawanvu n'abampi naye ekyo mukama chochi mwebaliza yakimpa from the word go ekyo kyo nakirabirawo wali wa bwongo era go wakolanga plan sibo kiri definitely nti nategekategekanga bannange tufune engeri yeso surviving orange nakati abagaka akajja kakati nze okumanya na ina favor eyenjawulo ngojeko mu mwara gwe batukwatiramu nava ku miguwa gy'aba polisi emirungi egisukka munana era tukoko nekiseera banane bangambo baza abapolisi be bakuta obanga gwobulawo kakati engeri yalinga bweti olumu katuyinza okuba tuli wano omutima ne gungamba nti vaawaawo mbana akavaawo nga nakatuuka wali mukoona polisi nezingako buli abaddaawo emirungi emirala bankwatanga naye nga ntandika mpola n'okwogera n'owa polisi nimugamba akalimi madde nsaba onsonyiwe madde nsaba onsonyiwe ninda okulaba nga tu olugendero nga batutwala ku miguwa gyaffe nga nze nkanya kwogera kakati bona nsonyiwa nze nkulayirira sisobola kuddamu nkwatidde ate nze gwolaba wano nsoma n'okusoma naye otambula ene wopoloota wa polisi nga agamba naye kale genda emirundi mingi nyeze natuka ekiseera abantu abamu ne bangamba nti oba metaniki yatuyitira poliisi naye nga nange sikimanyi naye abapoliisi bano tebatuuka ne bakumanya nti no tumumanyi nga kirayanti waabwe tetwabeeranga wamu omwana abeera ku luguudo leero bwabeera e Makindye enkyali mu kisenyu enkyali wandegeya tugenda tumuvinga bwe tutyo nga tunoonya ffe le tuyita eddembe sitaani wankizo nnyo tetusobola nakubala poloti ekinene nnyo osobola okuwanika polotiko okumala wiiki bbiri abaamaanyi ne bajja ne bakazinga kuba ne kuluguulo okwo kubaako abaamaanyi era abawamba bali ne bava eri ne bawamba abasula wano ng'ate erimu naye we baalonda enkuba ebagobyewo kati ne bajja ne bagamba amazzi gafuusa mweyongere mufune amatwala amalala ebintu bingi nnyo ebibeera mu mbeera ezo ebitenkanika naye nga mukama atuwadde obulamu era nga atuwadde ekisa kyatuwadde leero katubyogere tubyogere kinsowaki naffe twakuleese njagala ompeeyo olukwe lumu oba obwongo ki obwo bwewakolayo okwo ekyo kiwagaye nti gwe tewalinga muntu mukubi tewalinga waaki gwe wali kagezi mu nnyo si bwe kiri olinayo olukwe lwonna lwe wakola oba olinayo kamagezi ge wawa nga mbutufu abaana bali bafunayo obuvune abagenda oba oli awo n'abantu balina bye babatuusaako be bagendamu mami okufuna obuvune tekyabanga ku ddiiri gy'okoze
kumana okurugudo okufuna obuvune kya bulijjo ntiwalo okuganti yatuka ne wabawo kuna afiira abaana bangi abafudde ku lugudo nga tebafudde na lwakubba amazzi gabatutte beefumisa ebiso oli bamukubye akataffaali ku mutwe nga banne okulwanagana okuba within mu bo kakati obuvune ate bwofuna eri tobulowooza wadde nako tewali kintu kituka ku mwana asula ku street kyeyeekanga tingenze mu kikomera ngenze mu kikomera ne mbuka ne ngwamu ne bankuba effunfugu ku mutwe ngaate wabadde ogenda banno bennyini bakukubye obufunfugu butaano ku mutwe ate gokabira liri eri kugamba obufune ku mwana w'oku luguudo kya bulijjo anokufa kubanga ffe twakeranga ku makya obuvune n'okufa ekya bulijjo ffe twakeranga ku makya nga mwebase ne muganda wammwe mwagudde mu myala gyammwe ne mukeera ng'omu afudde ne mweyongera ne muvaawo poliisi nejja abamu amazzi ne gabatwala ebiseera ebisinga waliwo ebitwewuunyisa bingi naye ka nkikusembereze wali okozeka omugwanika singa ngwawo nenfa osobola okulya emmere kakati bannaffe bakakwaya bakola mu magwanika bonno baba n'abaakisidenti abasiriimu abaamasasi abaaki n'abatulamu mu makati n'alya emmere kyolabanga ekinene ku balala kitini nnyo kizeemu wanyongere nkirambulule kakati gwe gyokaliraokufa kyali kya bulijjo wabula ng'oyisa mu maaso nga tetumanyi nakufa kyeki tuli bwana buto omwana omuto tamanyi kufa kyeki ze taata wange bwe yafa namala kukula n'enkyawa emimwanyi neŋamba taata enjiri eyambulirwanga nti taata wamwe twamuleka mu mimwanyi mu bitooke saagitegeeranga maama ne bwannyonnyolanga nti taata wamwe yagenda talidda nalowooza nti oba yagenda safaari yafunanga okugamba ekizibu mu bulamu bwange okunkakasa nti taata nekeraawo mulowoozako nomubuuza taliiyotaliiyo taata taliiyo nga n'entaana zenatunuliranga okulaba ngaomwana omuto era nazirabane neebuza omuntu azigendamu atya nga ndaba bisemiitinge taata bo bamuteekeeyo bamuteekayo batya ayitawa tobimanyi omuntu afudde kyekyokufa kyeki oyinza n'okumubuuka afudde tonnabitegeera tonnafuna valu ya bulamu tobimanyi so mbadde njagala okukuza wali nti gwe byotya era byogamba nti mbuliraayo olukwe lumu ate byalinga uniform zetwayambalanga mu bulamu bwaffe kati eno sawa yakakati eno gyokuze bwoti buli kimu okuviira ddala ku lunaku lwe nayawukana ne maama wange omusumba gwe nakyawa nannemesa obulevulandi emmere gye nabbanga emyala gye nasulangamu ebyo byali bya bulijjo ebyo byali bya bulijjo tukatwala nga kakyatokota n'otokota ebyo byali bya bulijjo ate munnange ebiseera ebisinga twalyanga mbisi kuba ogijjako tennajja okufuna eyidde gwali nga mukisa nedda tolina budde bubaza era nakuwalira nnyo bannanga abali eyo still abagamba nti tugunjuse nnyo ne bakuba engalo ne batula ku mmeeza kwe bateeseza nobalaba nga amataayi gabeereeze olw'essanyu n'okuba kontenteri kwe balina mu bulamu bwabwe nga bamalaaya beeyongedde amaloogi ebiduula abakozesa ebiragalalagala n'abaana baffe nga makomera bajjudde jojo nina obudde obukwatayo ku simu emu bbiri tewali simu obudde buweddeyo njagala amanyi labongo wabeera naye n'engeri gyanfunzaamu n'antwalako obudde bwange abamasimu ne tubabirabira kale njagala ompa akatalekeka kubanga tulaifeere tekusobola kumalayo leero gwe muntu munanga ali eyo musajja munanga ngobererwa mukyala munaffe ali eyo njagala okukujjukiza nti obuvubuka bunyuma naye ate tubumalawo akaseera katini lwakuba gwe gugongobazza gwe gulemazza n'agongobala bwagongobala alemalira ddala
Wewale nyo embera yonye yandi kugongo baliza mbuvubuka. Tewali mtu gwe muto munanga aliyeyo angoberera, tewali mtu alikwagala kusinga bakaddebo. Ebyo byogamba nti mama tanjagala ngambyeko kino ngambyeko kino. Tewali mtu alikwagala kusinga mtu yakusindika na mtu akulabyeko ngokyali kato nakuwochi ngango okula paka woli. Ebyo byo nimu byabukusa sagalo be victim. Wambere no feze tuisemu ngokuze. Toja kutegera babi ya mukadde paka nga nawo fuso omukadde. Nate changu nyo kufuko omukadde nga mukadde wa mutta. Oja kulumwa nyo nga gwe omukulumbe olwa tabakaddebo. Uliriza nyo bakaddebo bawe kitiibwa. Appreciate na kakati nke bakuteera ku meza zaabwe. Kubanga tefe kulabongo chate foundation titukaina. Owana mbuja miara, mbuja mububi, munsaya juro urunyo butenka ni kanga wego mbako mama uka kutela kumeza. Tata uka kutela kumeza na uzarawa. So mganda wange, we wale nyo, embera yo kulemalira. Embera sulo kufira kwa kulemalira mbufubuka. Omana mwaka sila katini nyo mbufubuka. Padubura mnange buwamfu. So wanani malira mbufubuka ate muna yonzo kuchedju. Sango lucha asura kuda wa guru nate. Okay. Mayiro tunadda tujja kwogera ku baana abo boolina na wajjo wajje na baana buzinga obajja wa baba kusuulira ogenda obalonda bera tujja kuba tubyogerako ku lunaku lwetunaba tetukomyewo. Yanze wenva wano ngenda ku Mnyano Fitness Sport kuba mupiira. Okay. Gogenda wanyawo. Wenva ku mupiira ongende ku Forest Resort Eweza. By the way, njagala nnyo nkutwale wa Mr. Robert. Hali no kuba sponsor. Kuba ayagala nnyo emiti emito. Hali no kusponsoringa program. So, Mnyonyo Fitness Sport je nsooka. Buulidde bonga gambya ntwale. Kale, omugira mubeerawo.